amanya gange kitibwa na lya zeste ansangu bakazinga naiba ndwa sofu no mushomo bakamakadja kutuige okulimira wafunda tukulimira mbikutia bya febino twasoma era tusindikwe balizagala obwami bemeriki tukya bemeriki yatusomesa omusomo guno watu wafunye twaiga netufunamu kati enva tulya netufunayo n'akasente akatono bakasitoma ne bajja netubaguzaako netukola ne kaliquid soap naye liquid soap tumwozesa bwozesa ngu ete tunafuna bulungi katadde kakapito katono bade twetaagamu kakapito okusobola okukola ki okwongera omutindo gwaffe mu maaso n'ekirala bade twagala ticha bemedici addemu atwongerayo ku omusomo emirala weyongere okuyiga kubisinga ku bino amanya gange nze naalinya jeni francis nga nasoma pamakalica kazinga nsomitye bano nga pamakalica twasoma omusomo ne minisita bemerici nga yatusomesa naye mpamakalica teyali mubi kuba twafunamu ebirungi twafunamu enva twasoma netukola ne liquid soap netuyiga okulima ennimiro omu ewantu wafunda okulima enva ewantu wafunda era nga mumulaba nalima obutungulu dodo sukuma wiki spinach entula ewantu wafunda naye ngaebintu ebyo nsobodde obbiganyulwamu kuba ndifunyeemu nanize nziridde n'akasente nkafunyeemu era nenebaza nnyo Minister Safari eyaleeta omusomo ogwo muno nsobola okugujoyininga Minister Bemeriki yatusomesa era kyenneeyongera okusaba saponse yasaponsalinga omusomo guno atwongeremu omulala kubanga twali twetaaga okusoma ku butiko n'ebirala bingi naye olw'embeera y'obudde kuba eyo puroguramu yakoma mu kkubo nengera naye tukyagyetaaga tukyetaaga n'ebirala bingi amannya gange nze namali yona mbeera kazinga twafuna omusomo omusomo gwatuyamba nnyo twagufunamu ebirungi tugufunyeemu enva tulya tweyagala tekirina tabu nali nina ekirwadde nga nina eddagala baliyita toliactin nga ndimazeeko emyaka 8 nga bwe sirimira sirya ate nga seebaka naye omwami oyo yajja otusomesa mwami Bemeriki nampa eddagala nendigayo yanga nga bunywerako amazzi nempona era kati sirina buzibu mwebaza kubanga yanyamba kubaako obulungi twongere n'emisomo emirala tweyongere okuyiga ne banaffe abatamanyi nabo bayige tweyanzize nnyo tweyanze amanya nabutokiona twasoma pamakalica nenjigamu okusaaka mawuli okusemba mu kutiya nga tutekamu amayinja nensimba sukuma wiiki n'emboga ne karoti naye emboga basanze nazirya ne karoti nga nazirya sukuma wiiki nga yaliwo tweyanziza nnyo omusomo gwe mwatuleetera nfunyemukko ku kasente kuba bajja ne bagula nange nendyako omusomesa yatuleetera omusomo bamuyita Safari Mark yatuleetera omusomo okukyala mpozi omusomesa yatusomesa ye ne minisita Bemeriki.